okutwalira awamu newankubadde akakiiko k'ebyokulonda kasobodde okulangirira mu ssaawa 48 ensonga emu gye tusingira ddala okussaako essira nti newankubadde eri awalonderwa mu bifo ebisinga obungi balangiridde ebivudde mu kulonda nga buli omu alaba ebyavudde mu kulonda okubituusa enamboole engeri gye bibadde birangirirwamu bibadde bisinziira ku bye bafunye mu bitundu ebitali bimu ffe kye tulaba nti kyetaaga okulongoosaamu kubanga nga bwe kyali e Kenya bwe baali balangirira ebyavudde mu kulonda mu ggwanga lyonna baalangiriranga ebivudde mu kulonda okuviira ddala ku buli polling station buli walondeddwa okutuusa bwe baazimalayo ekyo kiwa omukisa omuntu yenna ayagala okumanya ddala ddala oba kyekituufu okubeera nti amanya nti ekyavudde ewange gye nalondedde kyekyo kyennyini kye boogedde so ng'ate wano bw'ogamba nti ezivudde wano zibadde bwe ziti kireeta obuzibu kubanga tosobola kumanya oba kibalangirira ekyo kyekituufu oba kyennyini ekiraga ebintu nga bwe byabadde mpozi era twagala okukozesa omukisa guno okukoola gavumenti nti si kituufu okubeera nti basiba omu ku beesimbyewo kandidaeti besigye kubanga alina naye eddembe nga muntu omulala yenna engeri gy'asibwamu kiraga okunyigirizibwa era ng'omuntu eyeesimbyewo okuba pulezidenti yandibadde asibwamu ekitiibwa kyetulaba nti si bwe kibadde mpozi twagala era kukubira gavumenti omulanga nti newankubadde balangiridde awangudde naye mu kiseera kino twetaaga okwekenneenya ddala ddala oba ebivuddeyo byebyo ebiraga okuluubirirwa n'okwetaaga kwa bannayuganda n'olwekyo tukubira buli omu kwe kikwatako omulanga okubeera nti twongera okulongoosa mu mateeka ne mu nkola tukubira bannayuganda okubeera ab'eddembe kubanga Uganda erina okubeerawo leero n'enkya era tukubira abakulembeze bongere okutunuulira ddala ddala oba Uganda erina demokulasiya ow'ekimemette.